Abudu nyugunya soko jeko wano katono idachikangemu jangu ko wano abudu nyugunya jangu ko wano ati sobiti jekoze okuja bunyumye mu tawanga yogere chigambo wachirire wechibatimu simanyo atenga ndaba afudde mbulamu bwense okuyimba sikwangu era tutomye ne Baby Deo kyatwawukanyamu Katonda ne Baby Deo munasonyiwa okubyogera bye naye nalabye bakabona ne ngamba nti omusajja yali alina okubeera father okundaba nga nzira eri ne mugamba naye tokoze ensobi nagamba nedda mukama wange ate eno nayo mpeererezaayo ne mugamba awaayi Katonda alabika bw'atyo bw'asazeewo sobola kumunenya Katonda bw'atyo bwe yagera ne mu busobozi bwanyu mbadde nsaba njagala okweyama kino nina essaawa zino amasomero 3 nina Mpoma Royal College nina Mpoma Junior ne Mpoma Royal mbadde nsaba bali mu nteekateeka zino babayita bamulekwa funeyeko abaana b'empeerera simanya omulekwa we bali abo nze sibayita nga mulekwa bula mbayita bazzukulu bange kubanga Baby Deo nze yamuteeka mu industry eno ya music kubanga ebyannema n'ensalo nga ndedda nina okukwatirira ku bayimbi njagala okuweerera abaana abo mu masomero gange era n'okusalawo university yonna gye banaagendamu mukadde kano nga kasiita Uganda ekibiina kitwala basuubuzi mu Uganda tulina enteekateeka ez'enjawulo mbadde mpeerera abaana ab'enjawulo kati bwe ndaba Baby Deo ng'agalamidde awo nzaani atasobola kuyiwawo mubiri mbadde nsaba nti njagala kuyambako bamulekwa babiri mu nteekateeka eno balina okusoma paka we banaakoowa mu yunivasite zenkolagana nazo mulimu Victoria University mulimu Central University mulimu Cavendish University mulimu East African University ebiseera ebisinga bwe tubeera mu mbeera ng'eno abantu bajja wano ne boogera bingi naye okutuukiriza ne kubeera kutono sooka ojje wano bano bo okutandika kubanga tutandika ttaamu tewali na kimu kye balina kusasula mu masomero gano kubanga bwe mba mpulidde ennaku nga bampadde amawulire mbadde naakamala program ku Radio M nagamba nti mutabani waafudde ne mbaga mulimba ekituufu kiri nti nenkubirawo mangu ku ssimu ye amazima gali nti nga teyitamu ne mmanyi ebintu kirabika bituufu naye nsaba bannamwandu sisobola kusobola byonna nga Baby Deo wabadde atambuza naye njagala kuyambako abaana babiri basome tekyetaagisa gula kitabo kyonna Katonda bw'anaaba nsobozesezza nja kwongerako olwokusatu naye ndaba kati banenge gye bakyali abato ennyo nga basobola okugenda mu masomero gange ndowooza abasatu nsobola okutambula nabo bwe batuuka ku Lwokuna batuuka yunivasite awo basobole okubeera nga batambula buno buli bwagazi bwa Baby Deo. Baby Deo ye yatambuzanga empapula nga mutuma namusanga ku NASA mu music industry ye tewali asobola kuvaayo wano n'agamba yateekako ssente nga ze nateeka mu Baby Deo
teri babuulira kino lwakubanga nti nagira nenva mu music industry nenzira ennyo mu byobusuubuzi tulina entalo nnyingi ddala ng'emisolo giri waggulu ate ng'ekituufu kiri nti tulina okukwatagana nammwe abayimbi lwa nsonga music is business banaabateekako emisolo emingi tetujja kusobola kumalako banaye tunaakwatagana wamu tujja kutuuka ku buwanguzi bungi nkimanyi bali mu mbeera ya nnaku badde basa bagende bawummulemu naye nze neeyamye tamu ejja batandike okubeera ku mpuma junior oba mpuma parents yes mugende lwaki nkikoze ekyo nti ndi jjajja mmwe ate Katonda nnyambye si yenze mutono ennyo mu ggwanga lino nange Katonda ampadde emikisa nembeera kati nga ndi dokita mu byenfuna mbadde mbasaba tukwatireko family tusobole okubeera ng'etambula ebirala bye naasobola nsobola okuyambako ne nange sisobola kumalako nzekka banange twongere okusaba Mukama Katonda Baby Deo amuwummuze mirembe ffe mu Bukatuliki tugamba amuwe ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebekere mirembe amiina abakkiriza mu nnono munansonyiwa naye ensonga zino ze nzitutte mu nkola ya Kikatuliki kubanga liwakuyitira Deo Thaddeus kitegeeza gwe Deo omwana oyo namutambuza nnyo mu nkola ya ddiini ne munnange ennono nensinga amaanyi mpulira ennaku nnyo nti Baby Deo atufudde mu bulamu bwonna naye ate kimpa essanyu nti mwenna muzze wano okusanyukirako obulamu n'ekitone Katonda kyewa Baby Deo n'ennyimba akalako enjagala okusemba ennyimba zonna ze yasooka sibalimba nti waliwo kuba mmwe yaziyiya naye nze yaziteekangamu obwongo bwange ne mugamba tutereeze wano na wano na wano bw'otunuulira boda boda oluyimba olwamuleeta mu industry eno n'endala nsuubira sibya mbeera ng'eno si byakwewaana ne twenyumiriza olw'ekirabo n'ekitone Katonda kyewa Baby Deo twongera okumusabira Mukama Katonda amusonyiwe byonna ebyamusobako era amuwummuze mirembe bana mwebale nnyo okumpuliriza